program, Zura Amazima. Bera Umar Kakande, the unbogable guy, the guy that your mama warned you about. But you talk to Senator Kurava and Katutania in Sogam program where you have Zura Amazima. What will I be done when I'm in UK, Australia, Oman, Timu Qatar, Timu Abu Dhabi, Timu Kuwait, Timu Simani Vichi, Timu South Africa, Munamuna Yungero Babu Zako, Kansugin, Tino, Balavi Bang, Munamuna, Mekuano, Corona, Kayava is Zabubi, Embera to chat, Tambla Mumbere, Yunaika to Bezoko Kurava and Tino, Isha Allah, Mukama Katunda at Quatilako, at a Insonga to Zit Anya Bulundi. Kabanga kabadde kayiseewo okonga tetuwuliziganya bulungi nnyo nga bwe walaba nti embeera teyali nnungi nti ebintu by'emirimu byagenda ne bigotanamu ababadde babawa emirimu ababadde babakolera simanyi ngeri gye babadde bakikolamu naye nze nabagamba nti ebintu ebyange bya ddala so bali ababadde babawa katemba waabwe I don't want to know how kye babadde bakikola. Otherwise, mwe andoza abantu mwatandise okufuna emirimu gyammwe abantu ndoza last week nasindikira abantu abantu nga 15 abayagala ebintu byabwe bya private 15-20 awo nabasindikira ebintu byammwe era ndoza abayina emirimu gyabwe mugifuna abantu abatana nnyo abatana bafuna emirimu gyammwe mugenda kuba mugifuna barabara kabisa. Otherwise, mu corona muno mubadde munsaba nnyo nga mugamba nti n'abantu bano nga tetubakolondola babeera batya obulamu bwabwe buli butya so okwagala okuzuula abantu bano bali batya obulamu bwabwe butambula butya nasazeewo okulaba nti nno nga bwe twejjukanya tugende tulaba abantu bano bali bayita mu mbeera ki abantu bano oluvannyuma lw'ebintu bino bwe bimala okulagibwa ebibeerawo babeera mu mbeera ki ki ekiddirira mu bulamu bwabwe so ngawe omwala wanno mwayagala nnyo saamu ne Daffini ne mugamba saamu abakazi abamu ne munsindikira nga mugamba mwagala wakiri saamu ate saamu so n'olwaleero njagadde okubanoonyeza saamu ndabe saamu aliwa so nga bwondaba ntindize olugendo ndisaidize gayazeeyo saamu dia salawo katulagenda kubanga tutambula n'obulamu bwetu mubuuze ki ekyaddako obulamu bwakola bwe kityo kibadde kyangu okumufuna nga bwe mumanyi si musajja mwangu. Otherwise tugenda kubanga tutanya ensonga ndi eno egayaza nga mulaba tuli kugayaza ebenza nga kusomera egayaza bwetyo tugenda okubanga tutanya ensonga tulabe saamu obulamu bwe ki ekiddako. Otherwise nga tetunabatuukawo kansooke nkulageko ku bitono nnyo ebyali mu programu eno ebyatambula kankujjukizeemu katono nnyo nawe ataasobola kugiraba omanye ki saamu ki gwe twogerako then oluvannyuma tukomeo tutanye ensonga private straight away owa saamu. Nze saamu Kisekwa, nina emyaka 30, ensonga ebayisizza ne mujja wano nsonga ya mukyala wange. Mukyala wange simanyi kikyaliko, omukyala asusizza obwenzi. Mbeera gye mbeera ng'omusajja otambula odde eno ddeeri onoonya ssente osobole okubeerawo naye bankubira amasimu nti omukyala ali mubwenzi ali ena ali ne bamulaba n'abasajja ab'enjawo okiwulira simanyi oba ddala ddala omukyala oyo omutima gwe ddala akyali nange oba yalabanga eri abasinga omukazi ayombayomba buli kadi tata kwekwasa kyona kiri kugamba omukazi newo simisana si kiro kugamba n'otuukanga nawaka nga wakutame lwakuba mukyala oyo. So n'olwekyo njagadde mbayite mujje wano musobole okuba nga mumugoberera mulabe embeera ze. Wekinaazuuka nti nno nakituufu bw'atyo abyange naye bikomaawo. Omukyala gw'olaba mu kifaananyi ekyo ye mukyala Saamu agambibwa okuba nti ebitumbuwa bya bbaawe abigabira omusajja omulala. Wekkaanye tweyongere okuyiga. Ojja kwogerako nno nnyo. Okay, c'est China, vous êtes China, vous êtes China. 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 Era nabakwasa omulimu guno mugunkolere nsobole omulaga amazima kubanga bonako mugamba nga gamba tena kyakolaki kyakolaki kyamu. Nabagambye nti ndi gayaza eno ansaba manyi gayaza ndoza essomero lya Eden mulimanyi bulungi nnyo so gye ngenza okunoonya Saamu bwe tutyo tuse mu maka ga Saamu eno Saamu yadda yakwasaganyiza obulamu bwe mpolampola so tugenda kubanga tutunuulira obulamu bwa Saamu nga bwe Saamu
nya. Never the pump command. I am power. Now it's over. Carry, sir. Omulabi wa program Zura Amazima nga bw'olabye nti no Sam musanze akwasaganya emirimu gyawo nga agezaako ndowooza oba ali mu kufumbira baana naye musajja gwe ozeemu ebintu bira so kati bwe tutyo tuli ne Sam nga bwe nabagambye nti mbajjukizaako Sam ebyaliwo so n'olwaleero njagadde mmanye Sam obulamu bwe nga bwe mbadde mubuuza nga bwe tugenda mu maaso okukotanya programs endala obulamu bwa Sam buli butya so Sam y'ono gyebaleko Sam kale mukama wange nawe gyebaleko Sam gyendi mukama wange obulamu butambula butya obulamu buzibu nnyo ndowooza olaba embeera olaba kyemwanzizaamu kyekyo nakwata omulimu ne nguba bulungi nnyo naye ate ne mutuukira ne mwekyusa ne mukola ebintu bye saabagamba ne muva ku mulamwa kakati musuubira obulamu busobola okuba nga butambula bulungi tebusobola kutambula bulungi n'akamu mutuufu mwanyiiza nnyo basajjamwe mwanyiriza ddala Samu ebbanga libadde ddene naye ndowooza obusungu bulina okukakkana mpolampola ekinkomezza pulogulaamu eno nga njagala sooka kumanya mbeera yo gy'otambula mu bulamu buli butyala nsonga abantu babadde babuuza Samu ali ku ki alikola ki kati n'okumanya mbeera ki kati ki ekyaddako Daphne mukyali naye ndaba wavaayo eri ate oli eno gayaza gwe osuubira ku mmere yaliwo twali tusobola okuba nga tukyali ffenna nabagambako mugende mulondoole nze nabagambako mugoberere nze kati ebyo byonna kyamuwakoze byaki namwe temuli serious nabawa omulimu ne magamu mugende mungobere omukazi omulabe entambula ze bwezi naye kakati gwe singa kimanya ati n'omukazi gwogwe mwenda kwatekusinga omukazi yakwate kkumi nagenda muloza nze ngenda kubeerawo nti kakati gwe lwaki obadde ngaomutuntu zange okyamwagala omukazi tawulira oyo gwe mulaba naye kati mwemwagenzeyo mwakati singa ebyo tewandi badde tobinaga mbimulaba kakati gwani yamulese sikuwamulese okimanyi nti n'omukazi omuvudde walana sikuwamulese okimanyi nti n'omuvudde walana ani yamulese tusobola okuba nga tukyali ffenna nga bwalaba ebintu byonna nga ebyatambula automatikali obulamu bwakyuka Daphne nsalawo ne mulekera buli kimu ne ntandika obulamu obupya era nga bw'onsanze bwe nti gwe nkikwasaganya mpolampola naye weebale nnyo weebale ddala okulina buli kimu tugende mpolampola siina kye nakwonoonera saagala tudde emabega wajja n'onkwasa omulimu gwo si we kiri ne nkola omulimu gwo nze nagamba ku pulogulaamu yange siyekubira sayidi siyetunuulira sayidi so gwe wali oyenda ate ng'owaayiriza omukazi si bwe kyali omuwala gwe wali oyendako gwe wawasa ebintu ebyo osaagala nnyo obimbuuza ekiwanvu kuba nze nnakukwasa omulimu omulimu gwe nnakuwa gwali gwa kulondoola mukyala wange naye ate gwe wakwata ekkubo wagenda ate kukyusa eyo n'otandika kulondoola nze buli kimu ne kigenda nga bwe kyatambula weebale nnyo weebalire ddala nnasiima naye musajja gwe toli mwangu n'akamu n'akatono ewe mukyala yakwata ekkubo n'asigala eri nange ne nkwata ekkubo n'enzija eno entandika obulamu gwe embeera gye ndimu ekusanyusa kati ekusanyusa kakati gwewagiraba Sam tugende mpola mpola ekintu kino njagala n'abatulaba baabo bafunemu ekyokuyiga Daphne wagezaako okumwegayirira nakola buli kimu kye nsobola ng'omusajja
nengeza ko munyo nyola ne mwegerira ne mugambo manyi mchara wangi kwate kubo ebiveye ko byabali banamwe ewe bacho bichi bichi na yenga tampuliza muna kamuna katonya denak Sinsongo ba chimanyi obata chimanyi na hivyo sagara nyo biye ngiramu kuba natandika obulamu obupya natandika obulamu obupya ky'obumanya Samu bo wali ne Daffin bo wali wafumbirwa siwo kye ya ne musajja ikale kale bwe kyali ne nali sifumbiddwa twali twagalana kicho waiga mu mbeera kinayiga mu kichogeza kutiko kicho waiga mu mbeera gwe eyakutuuka ko anyway ekyo kuyiga kyaliwo nti si kirungi kola kintu ng'olowooza teri akulaba naddala ng'ekintu ekyo kisobola ovaamu obulabi gwe n'okikola ng'olowooza teri muntu n'omu akulaba naye ate mwana tunojja weesanga ng'era wali akulaba kati wamala okulaba nga ky'obadde okola kikyamu ebyo ebivaamu era ng'ebyatuuka ku nze kyekintu nayigamu kyoyinza okubeera omuntu omwegendereza nga olina ekintu kyonna kyonna kyokola ddala nga si kirungi naye gwe muli mu kutuntuza Daffin ng'omutuntuza nga bwe wali omutuntuza bwati kikye wali ofuna muda mazima ddala sama Oluvannyuma lw'ozuula nti no Daffin ye yatayenda nga gw'omuwaayiriza nga gw'oyenda. Tekyakuluma muli? Tekyakuma kunduma bulungi. Wabula n'okuswala naswala. Tekwawaayiriza taata nga gw'oyenda. Abikwatemu. Gw'oyo muyita otya era mulwoji mwali mugenda kukolayo bizinesi ki? Mutegeera bulungi. Njagala ombuulire olwaleero mulwoji mwali mugenda kukolayo bizinesi ki? Nabagamba genda kukulaba mu kyalo byakola so si kulaba byange. Omulimu gwaffe gwa kuzuulira bantu mazima. Ate ng'ozuula amazima nga nze nange yakwadde mu matenda n'angonjira. Twali tulina okumanya engeri gye weeyisaamu. Taata w'oyenda nze w'ompaayiriza ogwe. Oyo mukazi kasitoma wange nno. Kasitoma omugenda mulwoji mwali mugenda kukolayo bizinesi ki? Mulwoji. Mwatambula bulungi nnyo. Naswala okuba nti nateekamu amaanyi gaye gonna ne nkola ekintu nga mmanyi mbutuufu ndi ku kituufu ne ŋŋenda okwesanga tekikyukidde mu nze kati nali nkimanyi bulungi nnyo nti nogwe ne Daffin mwalina famire mwalina abaana abo obalabako obalabirira ki ekibyawo njagala kumanya enkolegana yammwe ne Daffin kozi abantu bo balowooza nze ndiwo okusattulula maka anyway abaana bo tebalina ttabbu twasigala tuwuliziganya bulungi n'abaana
era bwe mba nsobodde nkwate kubo ne mbalabako era ne tubako etusinkana naye ng'ekyokunda abawali awaka takyakyetaagirako ddala kugamba eyanyiiga naye ng'ekyabaana takiinaako mutawaana mukulaba okukwa Daphne ayina omusajja omulala essaawa ya kakati kizibu kuteebereza kubanga simulabangako ono munamuntu yenna yadde okuwira olugambo so kati sisobola kuteebereza nti oba alina oba talina kizibu Kwa mulaba mchala alikiria nyombi ntu ye ali so smart so sisubira singa Daphne agadde okuwa omukisa omulala okiriza ntudamu tubere fema of course sinako mutawana kubanga mchala wange oyo mwagala nnyo sijja gamba nti nali mwagala but mwagala nnyo ne kakati ate ono gw'oyina kati era naye waali naye waali kakati ye wayige ngeri yokwata mu mukazi yeto kya mutuntu zangabo wali otuntu zoyi aha kwega macha ko somo champi shopega chali chinene nnyo we tuli era waba wo butakanya bonna fukula bantino tusotinga mu ngeri enzikakkamu so singe eri oba osanga luli wali wakyali w'embeera yokuba nti amaanyi ogeewulira naye kati sawa ya leero amaanyi ago gakendeera Ina tega kyasoboka kuddamu kubeerawo. Kati eno okola mulimu ki? Tetenkanyanga omusajja? Gw'ofumba? Tusanga gw'ofumba. Gw'ofumba kati gw'afuuka ate gw'omukazi. Ani yakuli? Bakugonza nnyo okutuuka ku ekyo nti n'ogw'ofumba n'okufumba? Tebangonza nnyo naye ngera omanyi nti embeera y'ekitundu nga bw'ebeera. Kutuuka nayo kati bwe mukozesa ebirungirira nga bw'olabye. Sawa ne webuza buliza akawo ngate ne munno gwabako byakola ki byakola ebirala si kintu nno bangonza nnyo okutuuka ku ekyo naye nga kuba kuyambagana so nsubira singira mba nzemu ne nkwatagana omuntu wange era nsobola osigala nga nkola embeera yemu kuba nayiga ebintu bingi eno famire yo abaana beeno bamanyi abaana beeri bemanyi bamanyi abaana beemanyi bulungi nyo nakujja kabasaala ebatemanyiebaabaana emboozi ye yatambula nnyo ku YouTube n'etambula nnyo kyakwaffectinga kitya obulamu anyway obulamu kale kyankosaamu katono kuba natuuka ekiseera ng'abantu bena sisuubira kuba nti nno bandabye ate nga bavunaanyizibwa gye ndi baali tebansuubira kuba nti nkola ekintu bwe kityo bandaba ne bambuuza ebintu bingi nga n'ekyokubaddamu oboolyawo ne bagamba Saamu twakulabye ng'okuba omukazi byonna era nga byoyenda byonna baabiraba ne ntuuka ekiseera nensooka neewogomamu kwe kusalawo okuddaewala nsobole okweweramuko kubanga ebibuuzo byali bisusu obungi nga bwe maakubuuza kinaakubuuza kiri akubuuza kinaakubuuza kiri n'ogamba ebanyali nentuuka noga obwenzi nga kizibu nnyo kyamaanyi ojjo boogerako kyogere nga sikitegeera so okuva olwo nenga akanjire nga asirikirako eno ewala bwe nti neza kati gwakizuula nti noffe tetwalina nsobi temwalina nsobi naye lwakuba nti kale engeri gye mwakolamu ekintu sije nali nkyagadde bwewali oyagala tukubikirire nali njagala mukole kiri kye nabatuma naye ati ne mujjamu nejja nesanga ate nange munzingiddemu ate ebyange nebeera bibi nnyo okusinga nabiri nali ndowooza kugamba ekinkosa naye twakitwala bwe tutyo kale kikye wandyagaddo ogamba omulabi wa zuula amazimaku ekisembayo kyenandyagadde okulagamba omulabi wa zuula amazima ekisembayo kubeera nga weegendereza ebintu by'okola lwobeera okola ekintu naddala nga kikyamu gwe nolowooza teryakulaba kituuka ekiseera ne kizuuka ate bwe kizuuka ebivaamu tebibeera birungi so osobola okulabira ku nze kisobola ovaamu nekifaanana ng'ekyange oluusi n'okusingirawo ddala so kyemba njagala okugambamu mwenna abalabi bazuula amazima mubeere beegendereza nnyo nga mukola ebintu naddala ebyo ebitali birungi saawa yonna bisobola okufuukamu ebizibu enyo ate nebikukyukira gwe kenyinikenyini kyekyo kyensobola okubagamba mwenna abalabi waddamu n'ofuna omulimu omupya nsonyiwa okuzzaako emabega omulimu mbadde sinnaba kikwasaganya bulungi nga bwe nnali singa abaawo omuntu ng'ayagala okuwa omulimu
course. Nsobola okukola. Nsobola okukola mulo. Nsobola okukola kuba okukola musi wangu. Ndowooza gwe omulabi wa Zuula mazima owulidde. Abangi nnyo tubeera n'emirimu egy'enjawulo egy'amaanyi. Ate musajja wasoma, osobola mirimu kikaki? Emirimu gye nsinga okwetaaga okukola ennyo ku lintingi. Lintingi oyo mutegeera n'okudizayininga ebintu eby'enjawulo. So nsobola okukola omulimu ogwo bulungi nnyo ne ngutuuse wali nannyini gwo n'ansasula akasente ke tuba tukkaanyizzaako obulamu ne bugenda mu maaso. Ono gwe bayita? Ono gwe bayita Jacobo. Jacobo? Buuzaako ku balabira. Gamba bulungi obabuuzeeko nti mwebale okulaba balaba Zuula mazima. Eki? Ono omuyita otya? Taata. Taata? Omwagala nnyo? Ono taata? Iye. Kale Jacob gwebale kulaba kwata sente ojazigulamu yokulya. Kale. Okay. Gwe omulabi wa Zuula mazima bwetutyo bwetubadde n'omukulu Sam ndowooza muwulidde. Ogambye oyagala nnyo mulimu gwaki? Printing okusinga ebintu byensinga otegeera muntu ebikwatagana ku mpapula ezo zonna. Kola bitabo, kola biki, buli kimu kyo. Ayi n'omulimu nga ewanasa biki biki ebintu bwebityo. Oh, ate bano ejensi yaddala okwagala kuba kikyalina busobozi butuukayo naye nga njagala nnyo nnyo okubeera mu kifo ekyo kubanga biri byonna bye mwalaba ebiseera ebisinga nali mpangaalira eyo naye embeera bwe yakyuka kale ne kinkoseza ddala ndowooza nti tekyakosa nze nzekka ng'omuntu naye n'obulamu bwange bwonna n'abaana bange buli kimu kyakola ki kyakosebwa. Ok, gwe omulabi wa Zuula mazima bwekityo bwe tutambudde mbadde Omar Kakande tubadde ne Sam twayawukana ng'anenako obusungu bungi nnyo nga bwe baamugoba naye wakiraba bulungi nnyo ngeri gye baamugoba naye kirungi nnyo musanze kati musajja mukkakkamu era twogedde bulungi tugenda sigala nga tukwasaganya naye tulabe oba nsobola obbagatta ne Daphine ngenda gezaako okunoonya Daphine naye muwulirize ndaba oba nsobola obbagatta balubaddiŋŋane famire because n'eri ayinayo famire tugenda tukwasaganya watyo tova ku Zuula mazima nabagambye mwebe namwena abalina emirimu gyammwe ndowooza mwagifunye ate abagundi bagiruddewo mutumulinde mukukattini nnyo tubadde mu mbeera tugenda kusigala nga nnoonya abantu bano nga bwe mwansabye abantu bano bezze nga nkolako nga mugamba nno bali mu mbeera ki nga bwetetegereza ate embeera ya korona nayo etereere tova ku Zuula mazima badde Omar Kakande Mutesokola Derek abadde ku kamera jukira nakugamba nti no gwe wenna wenna ayagala ate okulaba ebintu ebikwatagana ku by'obufuzi ne entertainment channel eri emu yokka online media. Online media genda ko ojja kubanga olaba ebintu ebikwata ku by'obufuzi ebyebweru n'ebinatera okugwawo byonna byonna ojja kubiraba sort of ogenda ku online media nkugambye online media subscribe nga gilikinge naye channel erika ebyobufuzi entertainment ebiri so current so bwetu bwe tutambudde tava ku Zuula mazima tusinkana ate olunaku oluddako. Mene wikale nakole nsobi toli mwenzi na yegulawo ndekugambye wasi mu nyumba yange tambo banange Daphine. Daphine. Man Daphine. Kati mazima bane banakuma ogenda bagamba otya? Kitabu yenda. Na yenda wankwatako. Jangu nawe nkunyonyole bulungi kale nsonyiwa. Kale nsonyiwa nsonyiwa sigala kiddamu. Nsonyiwa. Ne nawe gula wo. Gula wo. Daphine. Nalwa kitompuliriza kyenkugamba. Daphine. Daphine. Bino bina mwa mubirese.